This program contains content that may not be suitable for viewers under the age of 18. Viewer discretion is advised. Chiri chitia awai siri yangu ruto ngalo kugwako siri yangu Kasuku chichi obulamu ngabo wabubala sibwe butambula buleka bugena bucyankalana chichi obuzibu ki ni mukatubagiro ka byasini njagala sente za bwangu ine kati waki tonkubiranga kebyo bintu tubimala bulunaku jangu kutwale tofaayo jangu kutwale Haji onaze kwewola asiza nnyo okimanyi bangambye bitu bitono nnyo just logbook national ID bank statement yokka musawa 10 nakuba nga afunye musawa 12 ogyokuba nga olina sente kati ate waliyo ne website yaabwe www.deltacash.ug osobola obijjulizaako okwo byonna kati sente njagala ogenda ozigyeyo ate nkukuba oluseke Shukra Herbal Solutions ekatwe beba kugumu kujjanjaba endwadde ez'enjawulo nga bakozesa eddagala ly'obutonde. Gwatawaanyizibwa infection jangu ofune infection pills mu bunnambiro. Gw'omukyala ayagala okuseereza erigenda emugga jangu ofune ka wet and sweet ne ka mosquat. Owone okwogerwako nti emmere gy'ofumba yeesirira ate gwe ataakyalira nsiko. Twakukoleddeyo ka pulling oil wabula tulina n'akasenge akateeketeeka obulungi omuli ne bassenga abakugu okukuyambako. Nawe omukyala ayagala okukola kibiini bw'aguuga twakoleddeyo ka clit oil k'osobola okweyunira. Omusajja gw'ofuna yadduka tulinawo kaggoonya abenga kuggwe kwafiira wabula Shukra yakoleddeyo ne ka superlock oba kayite nkusibiddaawo. Ate gwe omwami ayagala okuwangaala mu kisaawe Shukra yakuleetedde ka stamina booster ne ka strongman wamma bakutende nti omupiira gw'osamba tegwetaagako VAR. Ate n'ekyenjawulo gw'atayagala byamasabo naye ng'otawaanyizibwa amajinni oba ng'okozesebwa by'otategeera jangu ku Shukra Herbal Solutions. Tulina Shaitwan Killer, Zait Zaitun, tulina Mukaali, Perfume Majimuwa, weesiiga eddogo n'amajinni ne bigenda byonna ojja kubisanga ku Shukra Herbal Solutions. Tusangibwa Katwe kumpi ne Pure Waragi. Osobola okutukubirako ku noti 751 84 43 oba noti 777 74 85 73. Shukra Pure Herbal Solutions. Ari ruzungu kade kazuku tujikole sawa namba ruzungu ruzungu tugenda muza kujerera kutoka ntoko ndimbuzi ndempuno arabuhura babaddi abakyala wale somuyomba inyembuto katonda ya chembuto genda weji waminge yabaweereza buno bukeke obutini singa babu mutwale bamusonseka mukamwa bwonna n'abufulumiza mu nnyindo sakibwa alina guno omuggo gwa Musa wayitista premium detergent waliwo wanagambye emunda y'akasajja kasendi kalimba bannange esendi bannange Kasuku. Yes. Welcome to yet another edition of Kasuku Live. Why? Obulamu bugamba butya? Olwatuzitwoke. Nchai. Malaga mpaako mbugumye kulubuto neema. Sure. Gwe mukazi kyeki kujje uwo nga tosobodde kwetera mu mukazi. Oli muki? Nani musajja. Samira muri. So, Banai, welcome to yet another edition of Kasuku Live. Yeah. Obulamu bugamba butya oluusi abantu balina otuwaayo ku kitiibwa enkuba etonnya wabweru sheeno tugikutte essaawa ziri 12:54 ez'okumakya tuli wano tuzze tukole mumale mutwasamire era biba byasama buli kiseera byasama bwasame okirabye nadde ku lotale ne bampa award icon of excellence
Nakula Body Positive. Rotary Club of Kibuli. Oli mu Rotary ye Kibuli? Sigirimu. Sina Rotary gyendimu. Rotarian. Naye baasiimye emirimu gyange girabe 2025. Tova ko byekisiro. Olaba Rotary yakusiimye. Ate olina wangula ziri za Pulse Digital Awards. No wangula ne ya podcast. Na wangula awards 3. No wangula ne award ya podcast. Anti ziri zezo 3 ze na wangula nayo tomanyi. Nazira ne ya podcast. Sagitegera my brother. Ojjagifuna mbonotandika okuwangula award ojjagitegeera. Mukyato tekako SC. Mterako. Nedda tatekako SC. Mutyaba betawulira wano bugu mukiri muwulira. Mukwano wano. Wabweru empere baderiyo nayo naye syatekako yaki. Wabweru naye munda webugu mulingi tetugenda fiira mu. Mutyaba tekako SC. For our own good. Mutyaba njeko SC. We go with the majority. Mutyaba ogenda kukola. Abantu basatu. Akati wale msibugenda okolera esube. Nedda mukwano mu. Naye kati atakola nawe. Njakuwa omulimu. Genda. Ogenda muwa abere wali mbitete byabagole. Ogenda siri wala mutyaba. Ogenda kwononeka. Omusajja abadde serious okerenda kupima mu bamala bigole byabateteyi. Sima biteteyi byabagole. Kibi nnyo jako. Otandise okuba business yange. Asijikuba. Business ye nungi. Ne teka mu. Ekyo kati kyakoze ategedde mukama we. Kati teka. Negwe Kasuku. Teka. Nawe bugu moliwulira. Naye babiranga just kwa on. Siriwulira. Nemwe mugamye muliwulira. Oluso ino tegeero kyali nkyaji oba nedda. Kati akubiyemu ekifaananyi ng'ayambaza abagole ebiteete. Bw'abajje. Breathe out. Amusireero. Naga kansigale mu kantu. Twabadde ku Rotary. Nemwe sembere ino. Bamufureemu. Bamuwadde ssente. Ziri sente waliwo omusajja afu yazimwa Haji Jafari Musa yamwokyala ku nkalu mutyaba nasse oba omukazi yali amutadde ku bunkenke batera kuba bakazi mukazi akuweereza message fe wano siina sente kati nkole ntya n'omugamba amadde sinnafuna kati olwo n'omugamba sinnafuna sente kati nkole ntya n'omugamba kati kola kyoyagala tosobola kimugamba. Topika mwana ye mupya mbufumbo. Empozi ye. Mufa ababugubidde. Mwogera kati nga bwe mwagala. Ngambira wo. Mwana muleke muto. Oli ajjana gamba ekiri n'omugamba agenda obigambe maama wo bataatawo. Ate n'asigalawo. N'asigalawo mu bufumbo. Naye kati oyo akyogera olabe. Bajja genda. Omugole muto. Muto. Mweru. Kati mutyaba kyamukangisa ebbeere. Obufumbo nga bwakatandika omwana alina kyakola omwana abeera akubira ekifaananyi bati ng'ayonsa omwana oba n'abeera ng'amuseetinga akwata ka vidiyo wano n'aba ng'amuyonsa n'aba ng'amusindika ebbeere ne liva mu kamwa n'olaba enywato n'ogamba bate ate kati enywanto eyonsa etabula buli kimu kikutabula bw'olaba ebbina likutabula bw'olaba hipusi zikutabula bw'olaba ebbeere likutabula ze hipusi zo sizaagala hipusi omuntu afaananamu oba nga sandiwiiki baati omanyi bisandiwiiki naye waliwo ebbeere omwana alikuweereza ng'ayonsa naga nti kati noozo enywanto jukira ezimba beeti eriko tutaata nkugambye nti ng'aliweereza buweereza otutaata otulabira mu vidiyo nze sisobola kunywa bbeere sooka otuwe ku tesiti y'ebbeere sigimanyi mutyaba yalina otugamba mukyala akyayonsa mutyaba wali ogendeko ku mata oyonseeko toyonkangako ku bbeere eririmu amata toliyonkangako gasiya mutyaba kekoza fucking shit mutyaba fucking shit wamagwe yaliyonka lyali nze siriyonkangako tomanyi wayonka ebbere limu amata gwe nkulaba bwe nti omanyine testi y'amata ate olina okuba wabbali bbe siyonkangako ku bbeere limu mata
mbeera saagala kufiiriza mwana kyekituufu naye nga nandyagadde kati mutyaba agambye mutayonkangako bbeere kati wayonka liriwa eritaliimu mutyaba alabeka ayonka bbeere mutyaba olina okuba mukyala omuwonyeza kansa w'ebbeere baatugamba bwe si bituufu muna ebituufu baliyonke baligenyige ebintu bibiri ebyewuunyisa mu nsi kansa w'amabeere kugayonka naganyiganyiga galina mugundi kati awo omwana alina oyonka aga amabeere ga maama we netazimba munda kati ali ne batugamba nti kansa w'obusajja ayira kwegatta anti gwe nsipamu zisobola okukwata kati nogamba oli nti kyova abakuba akasabbuuni spams zeekwata ne babalongoosa tewali spams wezaali zeekwatidde abakuba zeekwata anti ate akasabbuuni bw'okeekuba era omaliriza nanti teziggwayo spams teziggwayo abadde atya laba nnono naye komaye force zezijja nazo teziggwayo abeekubye obusabbuuni waliweekubye kasabbuuni bange beekuba obusabbuuni ne bagenda balongoosa bonna bajja kulya lumu ebyo byotandise bagenda mulya okimanyi ekyo mutyaba ebyo byatandise mwalina bakwano be beekuba obusabbuuni ne bagenda balongoosa bonna ekibatwala obalongoosa emisuwa giba gikoze eki giregaye giregaya lwaki anti because okozesa force mungi naturally bw'obanga like normal intercourse bw'oba ozikola you don't rub the muscles okitegedde okozesa natural force okubeera nti oyingira anti ndi musajja kiringa bw'obeera n'omukyala nga nabukalu the same thing can happen to you because there is a lot of friction and force in there okitegedde kati gwe teebereza yekojja kateberezaamu force eri ku mukono okitegedde kati olaba omukono bwe gunywezeza kyakiva olaba abantu boogera finga yanjawulo waliwo ate abantu abamu nga bo baagala finga naye kitutandikayo programu yaani ey'okunnyonnyola naba oli expert nti ebyo nga byonna biri awo saazi zino emu n'eddakiika 2 kumakya kiki kyetukedde onnyumya kirowooze olunaku olutandike ng'omuntu tuba tukedde tutyaba ate naawe otudde bikunyumira aseka agamba mutya yafunye enviirizo oli omuwala wabali abavubuka bambi bajjaomanyi bawala ate bajjanga wakavaawo nembaga abakomewo bajja kujja ne bakubira mbu nobaga bajje wiiki ejja olina wiiki yonna oli bizi eno wiiki yonna ndi bizi bajje ddi kumande wabagamba mande bajje kumande bajja kujja mande banakwata babuuza bayawukana ne bagamba muti badde tebakimanyiiko anti nze nalaba vidiyo nga sikyabalaba ZUBEDA tugenda tuwaayiriza n'abaana abato twabawaayiriza adabambi buli omu yadde agaha naye bannange neŋŋamba naye ate olumu ekintu kyokola si kirungi n'ogaaba erya nagamba bugambi oba bambi olwo ate nga balina okwewozaako bambi nedda togamba tugamba tuli babiri bannangebyogera ntya obagamba nalabye vidiyo bakoze vidiyo nga bali bonna ate omuvuka African Crush abintagingamu yagenze n'antagingamu ennaku tuwaayiriza n'abaana abato abatandika obutandisi ZUBEDA sono wangula awaadi oba tompa awaadi wagenzeyo bagera kibuli nga tunadda ku awaadi kati bamaliriza bagambye nti baluganda njagala tukibabuuze mbu bamukwano omu asoma Nansingi omuwala asoma bunansi ewa simanyi kati owe babuuziza naye namanya nti munansi kale ate omulenzi oba yaŋŋamba akuba oba mu inginiya oyo omulenzi n'obwa inginiya bafaanagana yakiŋŋamba naye nendawa nga inginiya n'omulenzi pozi nga inginiya tebiri mu sentensi pozi nga inginiya na
Nagatta akawaya. Tobamanyi. Nekachali aba ababuluma gye bali bakamyufu olowooza baali baweddeyo ne Medicaid bye yasoma ebyo era Medicaid n'awulira short circuit lwe mutegeera nti mukugu abagamba bwamidda ku bbali waliwo magala oluusi ezisikako akaliba ka waya kati beba nnene nnyo abeera ne magalo bweba buna obutima naddayo eka nga naleta solo tape manyo gonna gava kuluma omukazi n'avuuma embwa abakazi mweyita ba si emumpi akubadde ayino mu nviiri namulaba alwana kiwalaata wannamwa Medicaid kijja kujja ngenda kusala nviiri enviiri ziganye okukula oleeta kiwalaata ngasamira muli munnange olaba otandise omu masa wano owulira wano gundi ye yansala obubi nedda tewali yakusala tewali yakusala my blood Zubeda wallahi koleta yozi ya kisiru tobikomyawo mukama alabika awulira sala za Saimo ntichi wamuvuma nnyo ekiwalaata tinkwate ekiwalaata nze maama ate ekyo kizze bubi ekyo kijjidde mu koona anti ekyenjawulo okimanyi nze ekiwalaata ekyange kigenda kubeerako kino ebiwalaata edda bagamba nga byabagagga ennaku zimanyi emmotoka teyakagimalayo alino nayongerako obusuuti nga kuliko nettaayi motoka yagimazeeyo yakagimalayo bambi yawonye omuyindi naye Mustafa yadde si musanyufu naye gwe nakulaba byali byadda Mustafa yali serious Mustafa kati nanyi mukola mukantu Mustafa ennaku zinankubira buli lunaku aweggwa akantu yaŋŋamba Kasuku oli otya nze Saimo ndowooza omulaba n'eggolo yankubidde analysis zonna agenda ziwa naye Saimo yakkakkana ensi n'agijjako amaanyi kati Saimo teyekuba mutima adde mweyita amuweeyo 10 anti Saimo yagambye akyalinda oli akkakkana obusungu Saimo mukwano ebintu byesi bya pressure ono nno Barista Timo mumanyi ewa TikTok yabadde akuwa lugambo yadde ankubira anti agenda Bungereza kulaba Man Tottenham weekend ejja eyo ya munaana Shiba lwaliyo ku Royal Regents kati yabadde agamba mugende mwenna twali twapulaninga ogenda ffenna ate gwe n'obaaki why mukazi ndooza n'akubuulirirako nti funako wootuula obeemu ne future asooka enkubire Uncle Shaka wano mugamba Uncle Shaka ndi wano ne Zubeda akwagala Uncle Shaka ye Shaka Mayanja Mayanja yeddira ki tabaira nga ye taata wange akwagala bwe kiseera mbuuza Zubeda ali atya bambi abeerawa kati gwe tomutegedde wabula naye Zubeda bwe watonnaswaza muntu tomalirira ate banne buli omu mumanyi ndabako Safari Jazz Safari yakola Jazz Safari ozimanyi tozimanyi kale omusajja oyo akwagala ennyo tumanyi bambi ate manne akwagala kale yenne yanziza ne kata lwaki oyongerako ebigambo gulina ebifaananyi by'abakazi bingi mu simu esimu ye downloadinga buli kimwe bare nino kateekawo okwongeranga tusobola okuddayo eka tusangeera ku tuzzi so kati yeye embeera eri awo nali ne Saimo n'atondowala yateekamuko entondo kuba kati nebuuza wagikoze otya interview wamukubirako kawalaata kawalaata nakola naye interview ngiina ovako yiye nina eyange bwe nabimubuuliza byonna n'atugamba mbu Junior yagenda mu gym okukola bino okutandika training olwamulaba nebagamba n'omwana alinga Muhammad Ali omumanyi mbwani alinga Muhammad Ali Zubeda tomala gakkiriza bya kisiru Muhammad Ali yani akuba bikonde abikubirawa oba gundi mu America why exactly fight yes MBA yarwanye na Southampton good ani ata baby zamani Muhammad Ali yafa laila wallahi Muhammad Ali yafa yes embo kuba bikonde 80s mbuchi mbuno olinganga Muhammad Ali
Mukayimba ki? Wama kayimba kasindi ako tukamanye. Muhammad Ali. Bakayita batya? We kali ako kaya. Kawone Muhammad Ali. Akayimba mutyaba kamanja kyagala. Mutyaba kanonya kayimba Muhammad Ali. Bakayita atya mutyaba kayimba? Sindi ko yakola video ne bagamba mbusima yakopye enkoppe. Okajjukidde. Muhammad Ali. Ninganga Muhammad Ali. Sikamanyi. Yafa. Yafa Muhammad Ali yafa. Mu 80s. Yasemba okulwana mu 80s. Yafa just before I think COVID yawo. Nafa. Kati ate lwaki obadde omukomya? Anti bagambye oli enkula y'oli. Eringa ya junior. Oli aleberanga chapati. Mwenkula y'eringa ya Muhammad Ali. Junior? Bagenza mu gym ki? Simanyi gym gye bagenzeemu. Gym ya mukyala ya? Namulabye ku live ye ng'agamba. Anti Fulungu babadde ku UCC. UCC ne bawakiri yaleezi. Munaye mu kutabza omwana oyo bannaye yessaawo. Yagaye mu kutabza conditions ze bamuwadde Fulungu. Bamugayita ddamu okugera ku linnya Junior. Kumpewo. Mutaddamu. Haleka bakamuona ayiko okukuliza. Bungi. Okukuliza bo buyino bawo. Programu egenda kuba kati ebuulirira. Nze senga bambuzi lwakuba nti anyway balina shows zaabwe endala. Bandi bawadde show ng'etandika ssaawa 2 ez'ekiro paka 4. N'olyoka owulira etandika 4 eba inatandika 4. Etandika 2 paka 4 ez'ekiro 2 hours based nga kiro. Abaana baba beebasaawo ku 2. Ne babeera batunula. Prime kati abantu babala nti okuva ku ssaawa kati bazzeewo bwennyini mu budde simanyi but mostly nti oba olina obbuuza Junior kubaleka program agifollowinga nosinga ffe. Yagambye ye yafunye information okuva ku UCC ye bwe yagifunye naye okuva ku ssaawa ndowooza okuva ku ssaawa nga 6-7 awo kati bakkiriza ebyo ebyokulangalanga ebintu ebimu byani ebyo ne she ezimu bazikkiriza kati okuva ku ssaawa 12 paka late in the night. Saawa eyo gye buggwerayo. Awo obeera free okukola ebintu ebisinga. Of course ebiri mu minimum broadcasting standards. Ebibeera omwo. So Saimo kati omusango Nammere nno ye yaroopa. Nammere buyo yaroopa. Era be nabyogerako awo naŋŋamba Kasuku tosirikako. Yampeereza message. Nagamba olumu osirikako. Sirikako. Ma nankobera saddamu mukwata mulindako obusungu nga yakamala obbawo akantu kana akagundi programu ene empya ey'olugezigezi ya lugezigezi ene ey'omukulu eyantambi wano baali yali ddako wali eri we yakkubira nange nankubya ffena nitakwata awo ng'alina ekigambo kyali mu tugamba nze yali aŋŋamba omumwa gukozese bulungi ekigambo kye yagamba tugambye okozesa omumwa bulungi yali akutegeeza nti Kasuku omumwa gwo gukozese bulungi olumu ogukozesa bubi kye yali aŋŋamba ye bano ewalabyo ebifaananyi bya Shiba nabirabye bana nti bulijjo mugamba bibya naye Zubeda n'agamba weetaaga okola omubiri ogwo bwentyo bwendi nga nzigyeko sharia bwentyo bwennyini ezo nga boza ipusi nga bwazirina bwendi ekiro nabadde maliriza okunaaba nyambadde ka night kangaawo nabadde nzijako kati nabadde nteekaawo bwenti ssaawa yange nenekanga hips omukono guno gwekonye ku hip nenekanga nga kikyenkonye nga hips tamanyi nno ya Shiba era kati Shiba nze mmanyi kyayitamu gwe wekka nze nzekka bamuleke ne bambi ebifaananyi
nakulabe tokyassa yalabise bulungi Shiba naye ne bakugalira mu luumu yemu eno ne Shiba ntubala ate kiyinza bbaawo Shiba omulaba ola Shiba ebintu ebyo byayogera ebyo you know wear my crown I'm a queen biki okitegeera ekifaananyi kyenina mu bwongo ku ye kiri nti ye muntu asobola okumuyingira akasenge baati naga akansooka empimemu tojja kumala ganzanyirako omanyi wali abakyala be batyo asobola okugaa kati bapimisa toothpick nini Zubeda kyoyagala okukola kasita okikola booti ngenda funa nedda wallahi emboozi yomanyi gyeraga kasita okigezaako booti nga ngenda sho nga tugikomyawo ate siddamu tuula naawe yongezayo emboozi omanyi waliwo abakyala asooka Kojja Kabaya yatugamba waliyo abakyala asooka n'agamba naawe wamu kekali akabinika okamanyi nti omusajja bakuteerawo ebbinika nga bagiyiyeemu muba amazzi kitundutundu ne bagamba gisitulewo naye ng'ogisituza semanengene kati ezo gemu ezo ogenda Zubeda ojaleetera abantu ebirowoozo ebirala naye ogenda my blaza ogenda nekyo nakyera kyokola ojja baleetera ebirowoozo ebirala ojja kubuuza wamanya otya nti ngenda tokikola kireke tokikola mukwano kireke awo nze njoga okusingira comments kati Kabaya n'atugamba ekirala naye nga wali asobola ekikola mu bulamu bw'ensi Kabaya yagamba mbu akikola oyo omuvubuka oyo bajja okulimbamu nenanga kabinika emboozi agenda n'agisisa weino singa yagamba nti muganda wa sendi sedeka yamukuttemu negundi ne kapo ne baati yatandise baati alimbira ddala baati anyumya emboozi naye abadde atandise okuba nga alabika ng'abavubuka bano ab'omulembe oguliko alimba aludde mu bakadde atambula na sendi ekiro bazunga bonna nakirowoozaako nti esebe mutaddeko amaaso akirowoozaako naye kati sendi yayingira emyaka gye bayita andaba yankoowa sendi yagamba embwa yakola ki embwa yali egoba akamyu ebewete koneeti oluliba ne lugivaako lwonna ng'alaba abasajja bakulu balimbangaawo sewa gatudde ne kapo bwe biseka bwe byeko high five nekimugamba tola nti nimbye naye ate kati ompiseeko so kati Shiba nfaananira abo abakyala asobola osooka n'amu andi kojja Kabaya yatugamba waliwo akabinika ne wabaawo n'ekitabo nti abo abakyala ogw'ensimbi wakize namukkiriza kiri kimu Zubeda waliwo emirimu egimu n'ebintu ebimu nga bikambwe kati ogwo omulimu gw'okwetunda gubaako ekitabo anti yangamba nti kuliko ekitabo bakikozesa ki kati omukazi mb'otuula wansi omukazi mutandika nagamba dako ku side waliwo obuwoomi nowandiika left side 2 meters nti zoyingirako zokka omusajja omuvubuka oyo kati ekitabo ekyo mwegendereza ono Kabaya bamala okuexploringa n'amanya obuwoomi omukyala w'omukoona byani ebyo byonna yabeera abiwandiise wano kati ekyo kitabo akirekera omukazi kati bwe bapangisa nti kati mutyaba gwe baguze basooka muwa kitabo nti ndoozoolaba n'okiyitamu nti ku left mita 3 toyingira mita 5 mita 3 zokka bwotyo so kati weba bagalira mu luumu ne Shiba olaba nga bayinza okuwa ekitabo tebasobola ate tuba tetweguze naye bino engeri byayogeramu olaba ayinamu akajanja she's the queen hey wear my crown biki alaika ayinza okuga nti sooka ndeko gwe nga tonnatandika tombamikirako sooka weyambule wenna nkulabe omanyi naawe oba appetite yonna aba agisse gomo walaba gomo sebutobuto soka wejjemu wenna n'atandika okubuuka gwe kennyini ng'ekibuto
naye Kasuku Zubeda omanyi bw'oba ogenda leero genda bannange n'omutwano baano be bitakoma sitole twakwogerako nga bbiri twakoze kaŋŋende ate ŋŋambye oba kaŋŋende kumala budde tukedde bukazi tukole kuva Mande ondiko luli bagamba olubuto luninga lubalaza n'ensirika Shiba kuwaiti asobola okubukira ku lubuto lw'omuntu abaana abato bebabukirako kisinzira lubuto ki kati olwo bwonna ogwa ku lubuto lwa Bobby Junior omumanyi Bobby Junior mukulage wano mu kifaananyi wawano is my blazer naye gwe famire yammwe yonna mbuto si muganda wange tumanyira blaza she's my blazer ana historia ya BRIANWHITE naye nfuukidde akabasa ye gye baleeta yejja kuno kwonna nyala mukulaga oyo Bobby Senior Keti akola ki ono omusajja mugagga nse kyeŋŋambye anti omulimu gwe mugagga nina anko wange Simon naye kati ali mu mbeera yaŋŋamba nti ye taata we yamusomesa kuba landiroodi era bwetukayaga nti nze nkola mulimu gwe nasoma taata gwe yampeerera nkole musajja mugagga nnyawe bwebajja mu landiroodi kati oyo yakyakuba mayumba oyagala akola atya singambala ebitishati byo musajja nedda musajja mukubi wa bikalu kuva dda nno ye akuba ebikalu nze nabimulekamu bulesi wali okuba ku bikalu nga ntenyambala nettaayi ng'ofaanana oti naye nagenda olaba buba bwavu buba bwavu si bwavu waliwo abanyuma nga bakubye ekikalu nga ye bwayimirira bwati nakuba ekikalu yomu agamba naye kati gwe wategeera butegeezi kiki kinyumira ku mubiri gwo kuba zino empale ze ez'obuwuzi zikijjayo nze nali kweko ng'okubye ekikalu ku mbaga ya bbuule seegomba tulina baganda baffe aba Delta Cash bano nga tuwunzika okuva wano tulina baganda baffe aba Delta Cash bagamba nti www.deltacash.ug mugenda kugendayo osobola okufuna loan bakwetaaza logbook bakwetaaza national ID bakwetaaza ne bank statement within 12 hours obeera loan ogifunye abantu tugenda mu mikolo ennaku zino okwanjula kutuuse sente abantu tebaleese genda ku Delta Cash wewole sente z'okwanjula batwale emmotoka emmotoka kyangu ezo bazzaawo olina ka birthday kaka baby kagaanye season gye tulimu olira bintu byogamba abantu bewoleko sente kati bwe ZUBEDA tojja kitegeera kubanga oli mukazi bagamba nti no weewole ng'ogenda kuzimba kola biki tojja kitegeera kubanga oli mukazi naye ffe abasajja yeewola sente za birthday ZUBEDA olaba nti tutudde wano omusajja asobola okuba nga atudde wano baati omukazi n'amuweereza view once egi namugamba bebi njagalayo $5,000 n'amuweereza view once by the way also make time ojja olaba ebintu byo n'azeewolerawo abasajja tetutya loosi ku kyoyagala ng'amajja zijjayo agamba ebyo tunaabiraba olala ate nno ebintu by'ensi okuggyako nga maybe tanyumiddwa naye baaba nga zze n'anyumirwa ebyo tabibala agamba sente nja zinoonya butereevu so kati abantu bagamba nnyo kati Kasuku ebyo ki byogamba abavubuka gye bali ekintu ekiyitibwa animal kiralamu waliyo abaana nga Katonda yabakola bakuguka mu bintu bino wammanga waliwo omwana gw'otunuulira nga alina ka face kali pretty ng'omwagalako ka face kokka a pretty face va ku bino ZUBEDA bino mwofaananira gundi onaani eseza
Eseza omuto. Mu bukadde bweno. Eseza yali mulungi mu buto bwe. Ne kati akaddi. Naye kati gwe oli muto ate ofaanana eseza omukadde. Okiraba? So waliyo abawala abalina pretty face. Ekirungi sijja yiyo. Okitegeera bw'omulaba oti olaba akaana oyo n'otalaafiya. Waliyo omwana ng'alina ebbeere. Walabyeko omuwala ng'azadde abaana 4 naye ebbeere likyayimiridde nga tateekako kaleega ate amabeere ago nago gavaalinga. Waliwo ebbeere lizimbira ku kifuba nga teriva ku kifuba. Ago gatera kuba ga balogo. Erizimbira kuli liba kuli nga boolaba ennyaanya. Kati ate waliwo erijja ne likaavinga muliti ne lizimbira eno. Waliwo erisooka ne lizimbira wano nga liva ku mubiri ne lizimba beeti. Eryo limu. Be babambala obuleega ne bubeera nga muno buzimbye. Nga buyina n'ebinyama. Kati waliwo ebbeere erijja nga lijja beeti ne lizimbira wano. Ogamba. Eryo lyekali erikutta. Kati eryo omwana alikuweereza. N'ogamba Delta Cash kankeerewo obukeezi. Kati balina www.deltacash.ug. Kati ate omukazi bw'aba ayagala kwewola. Ze kati njogerera nnyo basajja abakazi mwewola fees. Simanya waliwo omukolo gwa muganda. Teri mukazi asobola kwewola n'awaayo omusajja. Gye bali omusajja nga yakutambudde bulungi. Naye kati engeri gye sitali mukazi sibimanyi. Ze njogerera basajja. Nze okuwaayo ebyabakazi. Ewaayo ebyabakazi. So waliwo omusajja asobola okwewoza ssente n'omutuya n'ogamba ekitufu kanneewole empeeyo ku kasente. Zubeda weegendereze omanyi bwaliko ebuvu myaka eseza kati owulira ofa toleeta mbooziyo ngigobye. Weegendereze Zubeda. Mukwano nze sikola wano ku orders zo. Inkolera abantu. Kasuku Live. So www.deltacash.ug. Tulina bannaffe amalimenshoni z'abakababankasooka emalirizo gye. Tulina bannaffe aba Sarah's Cakes basangibwawo Nankulabye. Sarah's Cakes. Waliwo yatugera tuwa keeki. Naye simanyi Sarah's Cakes oba mukubira. Oba keeki zazaagala nnyo. Ndowooza nkamala omukubira wano mugambe mukwano. Betutwogera naawe siraba bwe yenyeenya. Sarah's Cakes wuno wano omukyala muyita Mariam. Naye teyenyeenya. Waliwo ekintu ekibeerawo nga kikyamu. So n'ennaku zino ndi allergic ku cakes. So Sarah's Cakes basangibwawo ku Nankulabye we bali awo ku bitaala ojja okusobola okuba nga obasanga bagamba nti balina cake eza buli kika balina blueberry cake red velvet bagenda kumpayo blueberry kuki olina mukolo ki nina birthday y'omwana bambi eyo tugenda gikuwa blueberry eba nagituwa bo ngenda gigula ku Sarah's Cakes giguleyo lwaki mbagulako. Then also omukolo gwonna batugambye osobola okukola break up cake, divorce cake. Abantu balowooza nti emikolo gye giro gyokka DNA reveal cake. Yes. Abaana amaze okuga nti abaana babo ne musala cake. Nange ngenda njagala kuwayo cake this year. Saagala cake. Saagala cake yo. Zubeda omaliridde okunwanisa lekera awo. Sarah's Cakes. I'm going to give you my order. Mpa namba ya Sarah. Then tulina musajja waffe Haji Jafari Musa alinda kisunga actually omulanzi Jafari Musa ali na kisunga mukono ku lusozi waggulu bali banyoga Haji Jafari omugagga w'ekyanje. Haji Jafari ate oli ye Jafari Musa gegamu oli Jafari ono Jafari just ono muganda ya Luganda wazanye erinnya naye nga gegamu. Ekikopo kirimu ekinnya kiki kyayinga ayiika wala. Ate mulina ekikopo ekiri oligino. Ye mwe bagamba nti kino kyetaano kino kya mutwalo gampa ekyomutwalo byonna bye bimu.
So byebyo Munnayuganda w'otudde toyugana sooka enkunyumiza omulanzi Jafari Ssenkubuga asangibwa ku lusozi Lusaali mu Kyaggwe azze okukukolera ku mbeera embi ekulemeddeko ebintu byo byete bulungi ng'erigenda eddamba. Omulanzi Jafari Ssenkubuge Omukama Katonda gwe yattululako amaanyi ag'ekisalaziba nga gwe alina ebirooto eby'omuddiriŋŋanwa by'otategeera vva mu kwesumagga dduka za wakayiba ku lusozi Lusaali mu Kyaggwe. Omulanzi Jafari akunnyonnyola akawonvu n'akagga ate ng'okukukebera kwa bwereere kubanga naye ekirabo Omukama teyakimusabaako yadde ennusu. Naawe alina ebizibu nga biva ku majinni, emizimu, embeera embi eya buli ngeri. Mutwalire omugugu gwa kutikkule gwe weefunira oluserese tokkalire. Obubaka buno nga bukukutteko kwatalidda mukono wa ntono oviremu ku siteegi y'e Nakisunga. Aba bodaboda bakutuuse nga gwe ava e Kampala ne bw'okwata eryato ku mwalo Eggaba ne likugobya ekisinsa oba ebule n'obuuza aba bodaboda ojja kuba butoola n'omulanzi Jafari. Oyinza n'okusooka okumanya ebikukwatako nga tonnagendayo ku bwereere ng'oweereza ekirooto kyo ku nnamba gy'olaba. Oyinza n'okukuba ku ssimu eno endala. Awo omulanzi Jafari Ssenkubuge ye n'oba ng'omukwasizza kibyago kuserengeta mu Nkulubagga. Tetuyinza kuvaano nga tetwogedde ku ride now. Ride now. Yo abadde olina osookerako. Omugagga wange. So genda ku download the Ride Now app. Funa piki. Funa tukutuku. Funa emmotoka kati enkuba etonnya. Yeah. Osobola okubeera nga ate ekintu okikwasaganya. So you get safe where you're going nga tosumbuyiddwa. Now nga tetunakweyongerayo Zubeda. Tuyina Luseke nyam. December 13. Nakulabye. Luseke nyam. Neshira amaze okugula emmeeza. Sweet she. Nangamba nokungamba okutwala mbagagabe. Abadde atyo. Bana abantu n'obateeka waleero nga wagenda ko wajja. Sweet she yangamba banaye. You guys crack me with Zubeda. I like that lady. Iwacho apita lady. Anti lady mu luzungu kyekyomukyalo oyo. Era kuwadde katesi. Mugambe sweet she, I'm not a lady. You a what? I'm a sweet she. Sweet she aliyo shiraga show. Mukwano fena tuli ba sweet she waba addressing agambe. Sweet zoo. I like that babe. Sweet zoo. Sweet zoo. Sweet zoo. Sweet zoo. So sweet she nkubuuzizaako nnyo. Agenda kutwala mbagagabe. Yangamba akwagala. Kyengenda okukola kiribe kiti. Tugenda kufunayo show. Tugikole nga tulina sweet she. Yes. Short and big show. Ngenda munoonya nina okumusisinkana I think next week or next week but one. Short. Small. Big show. So sweet she make time. Tukoleyo ka show with you. Yes. Ajja kusekaako we. Shira ayagala ebyekisiru ayinza okusekola. Tayinza kubeerawo we bitali. Zubeda abantu batwagadde. Sweet she yangamba I'm buying a table. That's one. Two, I'm going to take it to my people that love you. They buy a table. Bambi. Then three, I'm going to talk to my daddy. He also buys a table. Yangamba ne taata wa tulaba. Uncle Frank. Uncle Frank naye tava ku bino bintu. Uncle Frank waliwo naye wabeera ne stress nagakaalabe. Nagakanseke ng'alaba. Uncle Frank luli yakuteerayo omwana ng'amusitudde. Yateekayo omwana. Uncle Frank ali mu So Luseke nyamwe kyatambula okusomeramuko ku bantu abatuguzeeko tables. Bereya bengenda okubudaabuda. Sookera ku Bereya. Okay, kansokere wano. Omukolo gwonna sponsored by I&M. Tobuuka leka nkunnyonnyole. Kimwa. Omukolo gwonna gwatekingiddwa over Bereya. Era bangambye kati twagala tiimu yaffe gye erabe betugenda okutereeza waawo carpets
bati batekawo carpet ne bakola ekintu nga tugenda teekawo ne red carpet sebo. Red tujagala. Red tujagala. Twagala kala ndala. Buuza abantu mu kitebe. Tugenda kola red carpet. Yeffe tubeddewo kuva ku day one ya Luseke Nyamnyam. Tugenda kola red carpet. Luseke Nyamnyam yaguno omulundi yali nyerevo. Atajje gwono omanya milioni zo 2 ku mmeeza. Individual ticket ya mitwalo 2 naye aba individual ticket mu booking mangu sobola okula emmeeza gye n'abateekako bemuwera 8 ne mbateekako atulya no mu washing bay washing bay tugenda teekawo emmeeza 5 ate eri waggulu naye tujja teekayo abantu tuli wano ku washing bay wano zonna zigenda vaawo awo tugenda okukolera so njagala okwebaza aba Belair ne bagamba ate nera bagenda gula emmeeza eyo ne mamala ate ne bamba neza sponsorship waliwo omuntu akolera ekintu n'oyagala okukaba omwana yaŋŋamba oyo gye wannaŋŋamba nti singa hijab nation singa temwali basiraamu nti nabo balimu ebyo bintu yandikutaddemu ssente kuba naawe akwagala abantu batwagalira wamu nze naawe kane tuvaawo lwakowa ogenda wesiryo bagasina bwetaavu nayo ina ssente osuubula muntu yakakola jibs bridals abagole tebaviira ddalawo enajjula tisikubya luseke lulala bantu bajja tegeera kati bwe tuvaawo awo njala bebaza aba maestro band yes maestro gundi bandi bagituwadde baguma mwami baguma bandi bagituwadde abakuba ne babakuwa buli kimu bagituwadde ate ne bagula n'emmeeza abantu banjagadde season eno guno mwaka gugo njagala bebaza ne tufubutuka waawo novaayo eyo Victoria University Professor Muganga ne bavayo ne bagamba Kasuku emmeha sigenda kwogera mmeeza ze baguze abantu fitina eyinza obbatta naye yankubye kye bayita entiisa yangambe no problem Kasuku those ones we are buying kankulaga wano emmeeza eziwera nti emmeeza za Professor Muganga zokka zijuze ekifo abaana baddayo abalala babireke tebagula bagule tomanyiira ndozo okirabye ozirabye so njagala okwebaza aba Victoria University the biggest and best university in Uganda nno ngendayo kusoma ogenda kuddayo some tugende tusome so aba Victoria University thank you very much and big up on yourself njagala okubebaza anyawo omulala wano wenyini wetuli right now aba code best entertainment njagala okubebaza in a special way banaye Luseke Nyamnyam ate I&M Bank ndekanzije olwawo sina buddi gwe tomanyi I&M Bank ate kye yakoze eno yona list tunasula wano njitwale ne Whitney Houston Whitney Houston wuyo kati mu bantu Navio yanziridde naŋŋamba Pepsi egenda kuteeka mu ssente bambi Navio ebale tulowoozaako abayisiraamu nkitegedde so teweewuunya ebbere yanga tutuna butuuzi nga Pepsi atambula tuteeke mutyaba akapepisi akaniimu ne kaki mutyaba anywa frute mutyaba anywa mirinda frute nywako pepisi wabategeevu anti Pepsi ne frute frute w'abaana bato anti ye mwana muto yangamba mu Pepsi alimu amasulubu g'abaana bato mbwalinga alimu ekintu ali heavy ali thick mirinda fruit bw'omunywa okkuta anti alimu gundi ekyovu Navio nangamba era agenda gula n'emmeeza y'abawagizi be Navio vios ajja let him come. I have something to tell him. List y'abagendo yimba. We need to talk about tentative list y'abanayimba yino kati kanyongereko omuntu omu nteekaako ntoliiko ngenda yimba luyimba lwa luzungu kati tentative abanayimba obalaba kitaka tentative aza Windows omulaba Mugabi omulaba Navio wuuyo Madrata ne Chiko ne Lutalo bonna ngenda kwogera nabo Lutalo bami mwetuleetere omwaka guno kuba David Lutalo twetaaga tukole nga bwe tukola ki
David Toro twagala okubira obimba. It is okay. Nana sente. We yaga. Chigendo mbera Afulumiza gundi. Album. Yafulumiza EP. Episode. Ahulira omusiru. Episode kitegeeza ki? EP. Extended play mulalu. Si episode. Extended play. EP akafulumiza album. Album ne EP banjawulo. Kati EP abeera ki? EP aba enyimba z'abataga muziwulire. Extended play. Kati abantu bano bammanga bategeeza nti Luseke Nyamunyamu esembedde Haji Saidini Bulwadda. Ayino jigula. Oyo Bulwadda tugenda kwetugamisana. Haji Bulwadda tugenda kwetugamisana. Bulwadda tumunoonye wona we. Bino ebyokunsanga okumva emitwalo 25 omwaka guno gwonna sina wadde 10 kyenfunye kuva uwo Haji. Milioni 2 ziteeke ku mmeeza. Honorable Sisse Namuju. Ffe tuli bantu bo Honorable Sisse Namuju. Milioni 2 emmeeza ya Luseke Nyamunyamu bagigule. Hajati leo tunagendayo. Hajati Namyalo. Hajati Namyalo nadde njogera naye yangambye how are you my dear? Nga wanchawa. Omugambo nayo obeera nnyo ne Zubeda. Nga utalinga afunye muko fitina. Nangamba agenda kunoonyaako. Agenda kunoonya Hajati muntu waffe. Hajati Hadija Namyalo. Ate kyenjagala okukola bino byonna November Luseke lwe lutandika. Waliwo omwami December gundi siya 13. Nongamba November okuyita mu bantu. Waliwo omwami wansuubiza baana nonsuubiza ne kino kya will be there. Wiki eweddeko sibira. Twatuwala Sunday Nation nangamba abireeta. Ali ku Nasaawo, Nasaawo bankuluma. Akola bya printing. Mukwano. Nyambo kikole. Byayabikwa ku bwerere. Yali abimpeera ku bwerere. Ayina edduuka nga lirye. Oba yakyamuka simanyi. Nyambo okola ebintu ebyo. Luseke Nyamunyamu. Kati Shalom yamalidde ku ki? Shalom tanadde. Namuzaayo ku Sunday. Namuzaayo ku Sunday. Yalayidde buuza abantu. Abantu balabye program ye ng'alayira agamba corporate. Ninako. Ebyo mbu byali bibyo. Okubeera nti mukulu Raymond Sebo emeza 2 twatu. Bya kisiru kyebyate. Ndako. Zino meza za Luseke Nyamunyamu. Ono mugaga wange Raymond wa Ryan Air Global Express Cargo. Kasita kataddeyo ntegeddeze kati nabasabye emmeeza ezi. Kati agambye atya. Ekyagenda kimaliriza. Anti ayongereko taweereza buweereza. Ajja kikolako gwe tofaayo. Nina ne musajja wange wa Delta Cash. Anti yalina okukola. Yabadde ambuuza ebibuuzo bingi kati bakola batya. Kati bagula buguzi mmeeza. Omugagga sasula emmeeza ojje tunyumirwe. Ate omugamba amazima. Ekibeera eri kubeera stress free. Stress free kunyumirwa. Delta Cash. Yes. Naye nga tubeerawo ku Luseke Nyamunyamu okuva tukeerawo ne mutusangawo ne tubaaniriza ne tunyumya paka eyo gye bukoyera eyo. Ate kati kuluna tulina activities. Emiryango tugigulawo saa 12. Banaye emmere engeri gyebeera nti nnyingi. Tugenda tandika ogisavinga ku ssaawa 2. Mbegayidde tojja ssaawa 4. Mukeere mulembe kulya mmere ewoze. Okitegeera. Tulina obuzibu emmere eyo mugirya ne mukkuta nebalemerawo. Ekyokulala empombo lya kimu ku kimu. Musalewo nti katusoke n'oluno olw'enkoko. Akasane kuno mugambe njagalayo ettooke n'ekibumba. Nteereko enkoko eŋŋanda. Uncle Stanley yafunye emmotoka. Yaguze emmotoka Uncle Stanley. Yaguze. Twamusanze alina drone ya Coach TV. Omanyi emwogezi w'obwakamuswaga bwe Coach. Obwakamuswaga omusajja yabutereeza. Omanyi bw'oba ogenda eyo waliwo we butandikira baateekawo ekiyitirirwa. Obwakamuswaga kati bwamuwadde emmotoka. Ya TV. N'endowooza yagiwaamya nti bimanyi ebintu byaffe. Ndowooza yagambye nti bannaye nange kantwale kino n'asika. So namusanze. Ate ono yabadde olwedde agimanyi. Nangamba oyo Stanley. Nagenzo paaki okugiraba eti nga ye Stanley waffe. Stanley wa 2025 tasaaga. Mulalamu. Is not a joking subject. Bango okimanyi. Ne 2025 so far. Abantu tebonna tebasaaga. Abantu tebasaaga. Kati ni mukunoonya ne
Speaker nga munoonyereza ebbanga ddene. Bane naamulaba. Speaker nti yabadde amaliriza eri mu constituency. Naye olowooza naamulaba. Kati yamaliriza. Kaakati ekiriwo anoonya kalulu ka muzeeyi n'ak'omwami. Ekirala. N'omwami yayitawo an'opposite. N'omwami ali an'opposite. Owuwe yakola ate yamuliko. Owuwe naye yagira. Simanyi. Kashitegeeza ne katali busy. Kati tali busy. Oba tugende wali bugenzi wuwe. Tugende tulumbe nalo. Tugende tulumbe bulumbi nalo. Ndowooza Zubeda tugende tulumbe nalo. Ewa speaker tugende tulumbe bulumbi nalo. Tukunoonyereza ebbanga tolabika. Talabika. Anaaba tabiraba bulabi sikitegeera abiraba. Sikitegeera oba ani atukuba ebikokole eyo. Abiraba ne speaker ebbanga lino lyonna. Kokoleza amaanyi ekityo. Tudaffe twagala funayo akantu kati. Sabiti kyagala bino tabiraba. Sabiti muveeko tamanyi Luganda tabiraba. Abiraba alumanyi nali mukwano nali musanzeeko ku parliament nga ayogera Oluganda. Ate nga ayogera n'ebisoko. Sabiti. Ye. N'ebisoko abimanyi. Kuba yandiguzeeyo emmeeza. Yani ntutte kati ate takyali ku bunkenke kyawedde obole kuba oli singa sipiika abadde agenda kujja mu kalolo nga yina amuvuganya obole awo yandibadde atwetaaga naye kati kyawedde tebakyalina kye batwagaza niwaki sipiika muzibu ofuna oba abeera naye ate abaaga bamulaba kati Nammeere ne twamugamba atuwe speaker ate era nenaata Nammeere wakitatutuusa wa speaker Nammeere lwaki totwala wa speaker Nammeere agenda ne wa speaker ewaka ebutereevu bebe abatuula kabaka ate era speaker twagala mulabira waka tetwagala gende waka tusooke tubateeke wali baleete ebyokulya n'ebyokunywa atule naffe kabalaza nga ababe mwatulanga kabalaza nga mami natula wakati bwatulina bwagamba si ku kabalaza nga atalidde bulungi anti awo abanga faako nyawulira ennyo abawulira nnyo kati nze tebasobola tubuuza nti oba mwalidde nja kusiba mu ggata nebanange bana entambulira ku bunkenke Kasuku nkoye oba fuluma genda kade kyaggata oleese kyaki gwe kennyini oŋŋambye eki obadde akankulekerere jawe ebyekisiru naawe okirabye Nammeere atukoza atya tukoleko abeko bwatukola kuba ne sipiika baŋŋamba ayagala tulaba bamukuba ekikono gye tuli naye agamba abalabika mutyabo bagamba abantu tuba bize abantu babakubira bagamba abantu nti tuba bize nga tetuli bize mutyaba temugamba abantu nti tuli bize mutyaba kirabu yaffe eri babawadde atuwaaka kirabu yaffe bagiyita batya assured lounge and bar baguze guni meza kansooke mbakolere basiime kilayanti bange bapya bajagula lukusekenya nyama assured bar and lounge eri wano naalya tugenda gigulawo mwatandeyo gundi yange ya Gibbs Bridal gwamaviiri tebagikuwa bwe mukinyimbe kino ekikusongodde ng'ekyabalaalo ekyo tekijja kunvumisa bintu ku channel byebyo byanzija ku sipaaka kumbulira kyatteekayo nakyo sitalina kwogera nenzija nenkola channel yange kati vaako so sooka omwana omuwere nja kwerabira Gibbs Bridals kuba munnange naye ennaku zino akantu kanneeyimbyemu nja kuba ndi awo ng'owulira omugenzi yali ayagala nnyo ensi ye YouTube yakuwandiikidde tenaba kumpandiikira naye eri kumpi kyokozeeko kibala that is enough kugambye gwe omugaggawo omukulu yampeereza bino neeno si fitina mutyaba kankwewerereze kati kandabe wano oba yampadde ku Gibbs Bridals eyino lwaki osooseza ki olwebibadde genda ofukumuka ebigambo kyaba mbikuweerezaawo gwe gundiyo ku WhatsApp yo naawe obijje teekayo Gibbs Bridals gwe
kakami ngabu na kakalama ngane wiki eweddeko gwe Shalom bakoze photoshoot birthday y'omwana birthday ya Friday no awedde Friday bakoze ne bambala engoye zifaanagana nagaba amugulidde kawunda suit naye omukazi wamulabye smile gy'ateekakaawo we natidde talaga nti waliwo ekizibu kyonna oyo omukazi agenda fumba yagenda sobola Shalom abakazi abagumba tebatera kusangika Shalom mumanya baagala alina abasinga obungi eyamba n'aguma bw'omusuulo bamubi nkusuubiza nti abo booliko basuubuzi Shalom olimba munnange mukyala we yazze n'amulopera nti omuyisa bubi yasalako empiiya naye yazisalira naye nalabye yazisalako embuno yazisalako ate yamusanze ambadde wiigi n'amubuuza busiru ky'obukwambaza wiigi ng'osazeeko enviiri mbowambi yamunnyonnyodde lwaki yazisalako mbuki abaana tebakiŋŋambye naye omukulu mbw akyazirinda zikule alyokaddeyo naye banyumye bambi I love the couple video gina ogina nga bali bonna video tewagirabye giteekayo mutyaba naye bannange tunaakola tutya omumwa wano ye bannange tugenda kukola tutya abaffe atunagejjedde mu ntebe yonna lwaki tateekayo vidiyo ya kapeeri nga gye bali tukiwa omuliro lwaki baddiŋŋane beesonyiwe kati awo nga tuvuddewo tukyagifunamu kantu gw'oli mu byabuntu Zubeda lawulira olwo ebintu byalimu gwe Zubeda omugaggawo totandika kulumaaluma mu gundi eyali omugaggawo Brian White yafunye ebizibu Brian White musamize naye bagamba omusawo Muganda wabirabye nabirabye ku kuki nasose birabira ku kuki nga bataddeyo essabo kati nenzirako nendaba wa Faruku ng'akutteyo mundo ba Faruku yayigidde yatya nga waliwo eringa kyaki waliwo n'essabo kati byonna abigatta atya nange nnawe nalabye nga balaga waliwo abali Bikira Maria ate no waliyo ki alabika bonna abagatta kati abadde akolanga musawo Muganda kati omuwala ono yafudde atya ye omuwala bankubiddemu mukwano gwe yankubidde ekiro nangamba omuwala yeefuna ne Brian White omwaka oguwedde n'agendayo n'agamba kyaliwe nafunye omusajja naye nja mukwanjulira kati omwaka guno n'amubuulira nafuna Brian White I moved in azini abeera naye yes so mbu omuwala n'amubuuza Brian White talina mukazi namugamba nti nze bantwalayo nga business partner kyebagamba omukazi era ne bampawo laptop mbeera omwo nga neenyoolanyola ne laptop naye mu maaso g'omukazi ndi business partner oli namubuuza oli business partner mukola ki namugamba nja bikunnyonnyola yali ali awo ng'omuwala addamu amukubira nga muga ngenda kuva ku social media zonna baziŋŋaanye yagenda okuba munne takyamulaba takyamuwuliza n'akubira maama we n'amubuuza bannaye Karo ali atya ti Karo alina enamba gyankubirako naye tosobola gikola ki gikubako yali ali awo nga maama we agenzeeyo amukubidde nga najja eno mulabako Karo mazeewo wiiki ewa Brian maama yagendayo n'abeerayo ewiiki n'akubira ono mukwano gw'omuwala kuba omuwala yali abuuzabuuza naye Karo nga takyalabika Karo nga abuze mumuwuliza mulamu naye omuwala aba ali awo nga ne taata agendayo taata w'omuwala ono eyafudde naye nga ono omuwala abagamba njagala agendayo okulaba ku Karo bamugamba security y'amaanyi kuba Karo ne waaba afuluma bamukuuma kati ebeera laavu ki kyesitategeera kati baali bali awo omuwala yabadde mbu ali awo maama ng'amukubira ku mmande mu mulango ogw'amaanyi ngani akubira ani maama akubira mukwano gwa Karo ye yafudde
kati mama yakubidde ono omuwala yabadde abikunyumiza besti wakalo ng'amukubira mugagwe munnaafudde amugamba afudde kinti baakatukubira naffe mande bagendayo badduka bagenda otuuka nga bagamba mayiti bagituttewa kiruddu bagendayo bagenda otuuka ku mayiti nga teraga nti omwala aŋŋambamu nga teraga nti efudde muliro nga bamusibyesibye biki bandage wansi naye nga feesi yonna namu munaye nga bagenda okulaba nga omubiri mbu nga gukakanyadde tegulaga nti yafudde mande nga gulaga nti guluddewo nga mufu kati ndagako ebyo ebifaananyi byompeereza tukolerawo analysis kati kansooke nkulage kino kyeba ekya feesi nti teyakoze eki nti teyafudde teyayidde okiraba okirabye naye ng'ava omusaayi mu nnyindo ne mu maaso kati guno omubiri gwe basibye gwe bagamba nti gwakutta omuliro kati omuwala ne mubuuza ate Brian ye ali mu mbeera ki nti Brian njagala mumbulire eddwaliro mwali omuwala nga ye agamba Brian talina we yayidde ye agamba omwala be bamwokyeza ekirala n'agamba olulimi bamuziise talina lulimi omuwala bamuziise ejjo ku lwoku lwabadde ejjo lwabadde lwakumeka lwakusatu bamuziise naye nga talina lulimi talina organs okuli ensigo omutima nga babijiddemu mu ddwaliro naye ate no wansi gulaga muliro ogulaba kati yagamba nti teyeeyokyezza kye baagambye sawa ebitabo bibiri kati omulaba omuwala feesi namu kando yamwokya eno mafuta kubanga poliisi yagambye masanyaze gadde gagenzi omuwala najja ne kando ate nga muguni mwasula mu boys quarter mulimu mafuta ga petro kando nekwata amafuta ne gamwokya ate nga Brian amujjanjaba Brian najjiirako statement ya poliisi soka kati awo bebagambye omuwala yoyaawo ng'akyali mooli gino akawala akalungi omugagga waffe banna omugagga wo bulijjo musamize bintu bya Brian byannema otegeera okuva lwe yakomawo awo ne mugugumulamu awo n'amera entondo yameramu awo ku ntondo ne tubeera awo kiseera ebyo yali ankubira nga simukwata wano yakugugumulamu naawe ate yamala nakubira saawo eriga yakajja jukira bwe yagenda ku NBS nemubeera bubi nemubeera bubi awo nemugaa tosobola kukola ebyo bintu biki yankubirako awo bemukwata yali atandise oyomba nemujjako nga sirina budde bwolira ebyo bintu bya kisiru so okuva olwo empuliziganya yaffe nebeera ngaeri so mbadde ndudde omuwuliza ebyaddala naye nawulira nti ali saidizi eyo Ntebe nasuka wulira nti ali Ntebe kati wano salama wuwe waliwo yali yagula wabadde yali yaddayo era n'abatuuze naye bagamba awo badde toyingirawo security ennyi y'amaanyi tetumalina kiri munda naye taata omuwala yasoose kwekalakasa sijja muziika nvanyuma myezi 6 miki amuziise bambi problem weva kati mu Uganda bagamba emirundi egisinga kasita muziika kiba kiwedde yaziise yabadde ayina muziika onoonya w'obitandikira nga tolaba okantuule mabega nga nayo bwe bigenda sijja kusobola tulabe gye binaakoma otandika okuwolereza by'otategeera kati bwe naamala omuwuliza ne mmanya ky'ayogera awo tunaatandikira awo naye ekizibu ekiriwo omuntu yafudde ate abafamire bo bagamba
omwana bassemutte. Poliisi egamba kando okusinziira ku kye yakafuna. Kando yakutte Petro. Tubabuuza Petro akola ki mu boys quarter y'omuwala? Ebintu si byange. Naye ng'ebintu bwebityo bigenda mu maaso n'abawala tubabuulira. Because bw'owulira story kati ng'eyo gy'ogamba. Awulira ddala nga ssente. Omuwala tewali kikwagaza musajja akujja ku bantu bo. Okiraba? Tusobola kuŋŋamba nti omuwala oli mu relationship. Omusajja gw'osanze obusanzi akuggyeko essimu yo. Akugoba ku social media zonna. Tekisoboka. Waliwo red flags w'oziraba nga zeetinge buli ssente baba baagala ssente. Kasuku abawala baagala ssente. Abawala balina competition gye baliko. Red flag esookera ddala yiino. Be tuba bagenderako bya mukwano gwo bye yagambye. Ogenda otya mu maka g'omanyi nti waliwo omukazi omulala. Mbugwe ate ozze nga business partner. Naye ng'ate mu reality oli girlfriend. Ng'ate mu reality oli girlfriend. Kyokka nga waliwo omukazi. Kati golooza oli omukazi aba musiru. Oyinza okugenda omaliriza okwetooloola beera ati nga bwe babaga nti bayokya mwoki nga omukyala akimanyiiko. That is I'm just saying. Kubanga tosobola kukweka laavu. Mpaka maama wo ne taata wo batuuka okujja waawo. Mubaze nga ba business partner olowooza omukazi oli abeera musiru. Maama wa business partner. Maama wa business partner wange yazze n'abeera ewaka ewiiki. Tuli mu business. Ne taata abadde ayitawo. Wala bye tubagamba. Waliwo oluusi olina okubaako nkeweerekeramu. Kati mukazi wattu yagenze kufa. Onkitegedde. Kiki ekikubeeza abantu we bakuuma we batyo? Olaba kati nze nine mukyala wange sobola muga nti ogenda wammwe. Okiraba? Anti oba toyogera n'oli. Oba mumazeeko emirembe. Kyenkunnyonnyola. Kuba waliwo w'otuuka mu bulamu relationship yonna ng'ababiri mwesuffocatinga. Nga munoonya we musizaako. Okitegeera. Tosobola abawala waayo abawala be bagwa mu laavu waayo balaba ssente basiriwala. Abamu baba tebagudde mu laavu bayagala ssente. Ezaaddewo zimutiisa. Kati gwata kiraba nti gwe teziriwo ye ku ye ekibazo weeziri. Ebizibu byo si byebizibu bye. Anyway, nabyo kisoboka. Gwe byobala birala naye byabala birala. Kati what is going to make that whole matter funny weewo? Kati poliisi eyo story y'oyo omuwala poliisi gye ino tambulirako. Amazima gali awo. Oyinza ogenda omaliriza nga BRIANWHITE ate yadda ku bbali. Nga tabiriimu. Nga yinza okuba yagenda okujja nga ye bw'agamba nti oba be bagamba yagenda okujja okutaasa oli mwede kimaze okukola ki. Kubanga gwe weebuuze ogambye nti oli alina mukyala we naawe okola ki? Naawe omumanyi. Kati bakolese nga business partner. Bakugambye va ku social media. Essimu ozikyusizza. There is something fishy there. Kyonna kyonna ekyamutuuseeko bwe kiba nga kyali planned kirina okuba nga baali bakiplaninze okumala eki. So simanyi bawala bintu bye bakola. Sente. Ffe twabeerako waliwo we twagendako ko mu Mabira Rainforest. Ne tugenda. Tuba tuli awo ssaawa 6 ogw'ekiro. Nga waliwo omuwala azze okulaba kyali waffe. Ku 6 ogw'ekiro. Kati kankunyumize. Bw'otuuka wano ku Jinja Road, Jinja Mukono Road, waliwo branchinga off. N'oyingira. Kati bw'oyingira, wali ogeze ku Mabira Rainforest. Kati bw'oyingira otandikirawo giri emiti emiwanvu. Kati ffe olaba twagenda misana. Ne tutya waliwo n'akalwaliro akali awo waliwo n'embuga ya Kabaka ndowooza by'osooka okulaba alabako ng'ebitegeero n'otandika oyingira munda mu kibira. Twatuuka nga GPS etulaga we tuweta naye nga kapande tetukalaba. Kapande ndoza bakakola mu bibaawo. Netandika okukankana. Kyokka nga twatuukayo essaawa 10 mu misana nga n'omusana gukyaliyo. Kugamba watiisa ne mu misana. Naye omuwala yajja 6. Twali tutudde awo.
tuli mu kunyumyamu biki tuli emmere ku mukaago omuwala n'atuuka ng'ayiseewo mbooza yali avaawo mbaali ku ssomero yajja naki boda emmotoka yamuleeta nemuteeka wano ku main n'alinya boda okuva ku main nemuleeta ku Mabira Rainforest kilomita ngezi okuyingira munda mu Mabira Rainforest eri mu Mabira wakati ekiro bw'oba weebase obiwulira obukima amazike bw'oba weebase buli kayumba ka cottage bateekako ow'emmundu kati awo kyekikulaga nti abaana balina era omuwala najja n'atutegeeza nti ate akeera bukeezi ogenda alina pepa ku ssaawa 5 kati olwo n'embuuza olwo yali azze kukola ki yali azze mmulya ne bamuwayo mmeka simanyi ebyo saabibuuza ekyebiri naye ku 12 yali afuluma addeyo baali bayise boda ate alinya addeyo embaali asange pepa y'essaawa 5 kati oluusi abawala waliwo ebintu ebimu by'obagamba omuwala nga yayidde aba ayidde ate waliwo n'abasajja abalina akalimi akunnyonnyola ebintu n'owunga so kati olwo kati oyo omuwala abakufa oyo w'omumabira onnyonnyola otya taatawe bagamba mwamutuze ati afiira mu mabira ebisolo biyinza oba abayayi ne bamutuga kati afa aleeta animal n'etatuuka abawala nga bayagadde omulenzi oba nga yayagadde omumucekekyamu waliwo ebintu byotamunnyonnyola nina musajja wange yagendako emukono ku piki ku saa 9 twali tutudde naye ku monte ogw'ekiro twali tutudde naye ku monte akawala ne kamugamba yagenda kati Amerika akawala ne kamugamba jangu nkime ngenda kusuula naawe n'alinya boda ng'akakimidde ku boda n'agenda n'akakimira ku boda tewali budde tuba tuli awo ku 10 nga bagguse we yatulese tutudde ne bajjenkinizi we yatusanga ate munnaseetuka akawala kati kakola ku TV yakajja mukono eyo kwejjako mpoona olugambo nve wano nina olugambo kano bakampeereza bakakuweereza kano naye ne bampa ne kano nsooka reducing volume tukazanye tulabeka video leka tulabe jako soko jeko alinako bijatwetera buzibu oyo alina mujja waani ati ndaye bagamba alina mujjawo yasamira muli jako birimu omuntu omunene beerya birimu omuntu omunene mu gavumenti oba birimu amasasi mu bwakabaka bwa Buganda mu gavumenti bannaye omwana yagenze n'aleeta bwineeyo mamedi nsereko ate yayagala omukazi demu w'omukulu tewabirabye saabirabye eyo ojja bimanya manyi ng'olina abantu b'emmengo ffe tetulina bwe tulinayo tuli bannamunigina tuti saabirabye tewabirabye naye entalo z'obusolo zisusanga lino omanyi nti that blackmail entalo za animals ebintu bya blackmail sibiraba kati ajjeko tulabe jako nti abajjako banaye tujja baddira temwerabira Luseke nyam Desemba nga 13. Yes. Bye. Bye. Obadde omanyi mbu tugenda. Obadde omanyi tugenda kuwala. Aloyinza n'obutalufunako yadde. Tujja tufunako. Kwani. Omwana yagambye ki?
The views expressed on Kasuku Live do not reflect those of the host, producers, or management. They are solely of individuals providing them and do not represent or reflect the official policy or position of this YouTube channel. abakyala wereso omuyomba enyembuto katonda yekyembuto genda wegiwaminge yabaweereza buno bukeeke obutini singa baaba omutwale bamusonseka mu kamwa bwonna n'abufulumiza mu nnyindo kibwa alina guno omuggo gwa musa wayitista premium detergent waliwo wanagambye ebola y'akasajja kasendi kalimba bannange esendi bannange